Mbuza kubia Museveni okugenda mu ghetto okweita ghetto president. The man of the ghetto. Yeah. Yakuwa ndandike mu luzungu Uganda. Chisesa okulaba nti mwai Museveni ku myaka gye ne ku kitiibwa abantu kye baadde balowooza nti balina omuwa naye ye naye kennyini awulidde pressure n'alaba nti ekifo gye twakulira ffe nga batuyita bayaayi nga batuyita balumpens nga batuyita abavagabonds ba society okulaba nti kati gyaddukidde ekyo nno kitwongera amaanyi kikakasa nti kasukaali yakawulidde tulina kwongera mbongezi. Chisesa abantu b'omu ghetto, ghetto Museveni yagizalawa ne batusuulirira paka ghetto bwe yasitula abaana baayo bennyini ffe ne twogera kati atuwulidde adduse emisinde okudda mu ghetto tumwaniriza mu ghetto naye ffe mu ghetto kye twagala si kyo ky'okutugulirira obugulirizi twagala nfuga nungi twagala dembe lyaffe twagala bwenkanya tetwagala butoke nyongo. Chisesa era ekyo kyongera okulaga Museveni yaani ku bantu bonna be yakolagananga nabo bonna abaamugamba ngaokola ekituufu agenze nga abeekutulako kati ojja kulaba kati aba advisor be beba bright wine beba bebikulu bebakusaasira kati bebakukyamaanyi ajakena mpolampola bw'atyo naye ajja kuba bulungi ffe tetugenda kuzikiza kulasi Museveni agenda kujja ojja mbadde banga tono mujja kulaba Museveni nga tandise okutambula nga agoma mujja kutandika nga Museveni atandise n'okinywamu byongera kulaga Museveni yaani nawa wetumutuusiza naye twagala obasuubiza bannayuganda ti oluvannyuma lwa byonna mujja kulaba Museveni yaani wetukakasa wetukutte gwe wetugenda kunyweza bunyweza Maze banga nga kibagamba neera nja kuddamu kibagambe tibwe ndi muntu mukulu ensonga ezitalina makulu siziwa makulu ku kiseera kino nkwatagana na mukulu munnange bwe mba kuvuganya muntu mvuganya Museveni kuba Museveni kye kizibu ky'abaana ba ghetto kye kizibu kya Uganda si bano banaku bannange. Sebo, why now our Kaimba Kagama Bazala wa ghetto? No, Nachiamba Kontibama Banga Bazala ghetto, Nekatiba Kiriza, mu ghetto, Erabazi mu ghetto, Chamagas Genjo Kuabana ghetto, Dimuseven at Yakuja, Abawe send the same Mosiers or Nazona Zabaletira, Ne Mudibabu for Banaba ghetto, Tabadongo Aza, Yemuleke, Dongo Azenga. Yeah, it's very, very interesting to see that General Museveni is ultimately degenerating. I am only representative